شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Omwezi gwa Ramadhani ogw'ekisiibo tugwesunganga mbaga. Naye badde omanyi lwaki bwe kityo? Wulira enkizo zino ez'amaanyi eziri ku mwezi ogwa Ramadhani ate eziri ne ku kusiiba. Ekyamazima omwezi guno gwa bbeeyo olw'ensonga nti okusookera ddala gwe mwezi Allah subhanahu wa ta'ala mwe yassiza Qur'ani. Omwezi ogwa Ramadhani emiryango gy'omuliro giggalwa, emiryango gy'ejjana ne giggulwa, esitaani ne zibeera nga zikaligibwa ku njegere, so nga ate empeera n'emirimu emirongoofu bikubisibwamu. Kubanga gwe weetegereza omuntu bw'akola umra mu Ramadhani yenkanankana hijja, ate n'oyo abeera akoledde omulimu mu kiro kya Laylatul Qadri abeera afuna empeera ezisinga ez'omuntu akoze omulimu ogwo okusukka emyezi 100. Ate bw'ojja ku sayidi eno ey'okusiiba ogenda okulaba nga Allah yasukkulumya akawoowo akava mu kamwa k'omusiibi ne kabeera nga kasinga akawoowo aka misiki. Okusiiba nga bwetangira omuntu ebyonoono ku dduniya ate egenda okumutangira omuliro ku lunaku olw'enkomerero. Omuntu bw'asiiba Allah subhanahu wa ta'ala amusonyiwa ebyonoono. Empeera y'omusiibi Allah subhanahu wa ta'ala yagyesigaliza, teyagyasanguza nga bwe yajja akikola ku mirimu emirala. Ate yamusuubiza okusanyuka kwa mirundi ebiri. Alina olusanyuka lwasanyuka mu kaseera wasiibulukukira, ate agenda kusanyuka olusanyuka olunaakira ku olwo bw'anaasinkana ow'ekitiibwa Allah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum.